Libadde sanyu jerere nga ambasada wa China kwasa minister w'ebyobulamu omubeezi Sara Opendi ebyuma n'eddagala gavumenti ya China byawadde ya Uganda okutumula n'okulongoosa ebyobujjanjabi mu ggwanga lino ku mukolo ogubadde ku ddwaliro lya China Uganda Friendship e Naggulu. Bano basoose kulambula ddwaliro lino okulaga ebyuma n'eddagala ebibaweereddwa nga bino bibalirirwamu dola za Amerika emitwalo 3 era nga mubaddemu ebyuma ebikebera n'okujanjaba endwadde ez'enjawulo omuli kansa, omusujja, kkookolo, sickle cell n'endwadde endala nnyingi. Mulimu nga liza okutuyamba okunoonyeza endwadde eza HIV, emberamu eza malaria, emberamu eza TB, emberamu eza kansa, ziga ndwadde nnyingi. Oluvannyuma lw'okumukwasa ebintu bino, Minister Opendi yeebazizza gavumenti ya China olw'omutima omulungi era omujjanjabi. Eyongeddeko ku ndala gavumenti z'etaddewo okulaba nti bakebera mu sickle cells kubanga olunaku lwajjo tubadde twogera ku sickle cells nti amalwaliro agasinga tegalina byuma ezikebera sickle cells. Akulira eddwaliro lino Edward Ndawula n'omwogezi w'eddwaliro lino Winnie Serwanja basanyukidde obuyambi buno obubaweereddwa era ne bakubiriza abalwadde obutasigala waka bajje mu ddwaliro lya gavumenti basobole okufuna ku bujjanjabi obw'obwereere. Era twagala okwebaza gavumenti ya People's Republic of China olw'ekyo kye tukoledde. Mu bufu bwe bumu, Dr. Mayanja Dawuda, omukozi mu kampuni ya Mtasa Herbal Joint Research Center, ategezeza makampuni agakola eddagala ery'ekinnansi mu Uganda eriri ku mutindo ogwetaagisa nga bwe golekedde okufuna obuyambi okuva mu bannaabwe abakola omulimu gwe gumu mu America. Bali mu musana muyitirivu gw'olaba guno naye bakuuma eddagala nga lino ne balisimba ne babeera nga balisomesa n'abaana baabwe abali ku university. Ekyo kitegeeza nti naffe mu Uganda oba mu Afrika tetusera okubeera nga tuyigira ku bantu bano okuba nga tukuuma ennono zaffe n'eddagala lyaffe. Bino yabituuseeko mu lukuŋŋaana lwe yabaddemu ne banne bwe bakola omulimu gwe gumu mu ggwanga eri America. Dr. Dawuda agamba nti okugenda okumanya bannabwe bwe batuuse mu kweyambisa eddagala lino yabadde ayitiddwa aba University of New Mexico nga muno bagabaniddemu amagezi n'okubaganya ebirowoozo ku ddagala ly'ekinnansi wabula ng'okusinziira ku kyazuuliddwa bo baali batandika dda okulikozesa. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino. Bukedde TV 1.